Olunaku olweggulo, Speaker of Parliament yegwanga Uganda, Anita Among, yayongedde okubeera nga defendinga bakomishona abeegabira ensimbi ezikunukkiriza mu kawumbi kamu mw'obukadde 7. Speaker of Parliament olunaku olwajjo yagaanye ababaka ababadde bakuŋŋaanya emikono nga baginoonyereza kumpi emyezi 3 egijjudde. Speaker Anita Among agamba nti bino bye baleese mu Parliament tasobola kubikkiriza era tasobola bikkiriza mu Parliament yagyakulembera olw'ensonga guno musango kkooti yagumaze n'eguggalawo. Anita Among yayongeddeko n'agamba nti si mu Parliament ye mwe mugenda okubeera nga mwemwolera okukola obungodiira. Yayongedde okubeera ng'ataasa bakomishona abagambibwa okwegabira ensimbi ey'omuwiw'omusolo. Bingi bye tugenda okutunuulira, Theodore Ssekikubo avuddeyo n'ayogera, bannamateeka ab'enjawulo bagamba kino sipiika kye yakoze yakikoze ye ng'omuntu. Byonna tugenda kubeera nga tubitunuulira. Mu ngeri y'emu, omukulu amanyiddwa nga Abed Bwanika avuddeyo n'asaba Robert Kyagulanyi Ssentamu n'abakulembeze munda mu kibiina n'abeegayirira n'abagamba kakati omukulu biri byawedde mumuddize ekifo kye. Yasinzidde ku CBS FM olunaku lwabadde lwajjo, ebigambo ne bikaawa, abaana ku internet bamukuba left right center. Katwongere okubeera nga tutangaza ku nsonga eno, oboolyawo tubeeko bye tutunuulira. Tetugenda tandikira wala, katusoke n'akatambi kano ak'omukulu amanyiddwa nga Matia Mpuuga. Abaana ba social media walayi temutudde, ate Mukama tali basonyiwa baana mmwe. Mpuuga atandise okuvaayo Nairobi mudduka fuyo ennaku zino mutemwamuga Mpuuga afaanana ebya Nairobi. Nalaba Mpuuga, nalaba Mpuuga nagamba omusango nguwangudde mu kkooti nezijjukira eddoboozi lya Nairobi lyennyini abantu tubatuga. Abantu tubatuga. Onaayiza kuba nga isengawo mutonzi waffe yasalawo. Naye bannaye mbabuulire, abaana ba social media wallahi Mukama tali basonyiwa. Omwana agambye mbwe abantu tubatuga, ne ngamba yi kati ow'ekitiibwa bamulabira mweyo ango. Naye of course bw'otunulya ebigenda maaso tuveeyo wa Mpuuga, omanyi muwagalanye ebyonoonese. Sigenda bibawa ge mazima, naye nange ngenza otunulya ebifaananyi bino ne nga abaana nga bajjeyo ekifaananyi alinganga kale. Tuveeyo eyo, mwagalanye ebyonoonese bantu mmwe, kati muli eyo musinika. Nze bankuba emiggo, tebajja kunkuba gyammwe mulimba. Anyway, katugende mu mboozi naye nga tetunaba kubeera nga tuwolekera ebigambo ebirala. Nzikiriza tusooke tuzannye ebigambo by'omusumba, ebigambo bya aji, ebigambo bya pasta, byonna kyonna ggwe ky'owulira ky'oyagala. Eyayina endiga nga ye musumba ye mukulu w'ekkanisa wa SFC Richard. Ani yamukuba amasasi Richard? Tumuteekawo ebyammwe, nze sina kye ngamba. Richard bamukuba amasasi, kati goyinza okuva erino ga sebo pasta yakuba Richard amasasi, temubiwandiika ku mukutu gwange. N'oziika omuntu gw'otoliddamu kulaba n'oga nti ekibiina kyonna nga naawe kw'oli owaddeyo miliyoni emu Kyagulanyi wakala. alimba terikinsanyusanga mukwano gwaffe oyo Bobi Wine. A few moments later. Esero miliyoni emu yenjagala okugaana namwandu yetagisa famire nga lukwasaganya mpolampola. Ne pasito ono kikyatafera kubanga bw'ogenda eri situjayingirira bya bufumbo, naye kale njagadde twogereko bwogezi. Bw'ogenda eyo alabika nga mufere. Pentagon yajimmya abantu. Twali mu kuziika omugenzi Katoru Bwama, naga nti Bobi Wine yawaayo obusente butono akakadde kamu. Yeta amale mirundi abadde abeera mu kyaki ye era ng'agamba nti mukwano niyawaddeyo kakadde kamu. Ne tugamba kati endiga eziri mu kyaki eno namu obwongo oba zisumba ye mulema w'obwongo. Byonna mbikulekedde, munzikirize
tuolekere emboze za tuleso unakuruwarero. Njagala kutandikira ku mbozi eyekitezi. Ne wankubadde sababu uzizako, kozese namba y'essimu gy'olaba ku screen yawo, esembyayo 5859 okumpereza obubaka ku WhatsApp. Osoka manyago gy'osinzidde n'ogenda maaso n'okubeera nga otubuulira ensonga, tujja kubeera nga tugizannya ku mukutu wano buterevu nnyo. Njagala kutandika n'ensonga y'ekitezi bannayuganda bannange. Nabategeezezzaako olunaku lwabadde lwajjo nti emirambo gikyagenda maaso n'okubeera nga girabikako wali ekitezi. We bukeredde olunaku olwalero ng'aliyo emirala egirabiddwako. Naye ng'enteekateeka z'abakulu mu KCCA ne gavumenti y'eggwanga Uganda zo zirabika tezirimu kuyamba bantu. Nakusomera executive director wa Kampala Dorothy Kisaka bwe yavaayo n'ategeeza eggwanga nti bannayuganda mu mujeeko akajanja. Ebimwe mugenda muwoggana mbu simanya resigning mwe mwamuwa omulimu, naye ng'abaana b'abantu bakyali mu kuva, bakyali mu ttaka eryo oba bakyali mu kasasiro oyo. Abantu bangi abaleese project ezinza okuyambako kasasiro ono nga tannaba na kugwira bantu. Kasasiro ono bamufuulemu ekintu eky'enjawulo ate nakyo kisobole okubeera nga kigasa eggwanga mu ngeri emu oba endala. Abakulu mu KCCA, abakulu mu gavumenti be bakubye projekiti zino. Ezimu ku projekiti ze bakubye zetuwagala tuwulireko, then osinziireyo mbuulire gwe munnayuganda. Njagala kino nkibabuuza nnyo, abatufuga bagwanga ki? Nkibabuuza nnyo si mu bubi, naye mbuuza nnyo abatufuga bagwanga ki era baava ludda wa? Sente ze bakola bazitwala ludda wa? Ne mbawo ekyokulabirako, mbagamba nti no bagwira. Lwaki njogera bwe nti si mu bubi nkiddamu? Bw'olaba omuyindi nga ze wano e Uganda sente zaakola azaayo waabwe. Omuntu yenna ng'avudde mu nsi yonna gy'avudde akola agende naye akulaakulanye ewaabwe. Kati twebuuza abatufugidde emyaka 38 ate nga tubaze kitono gyandibeera giri mwana mu ddala, twebuuza bo ze bakola ziraga ludda wa? Buli akola ayagala akakasa ewaabwe bo bakakasa ludda wa? Ne nkuwa ku example, Mwami Museveni alina amasomero mu ggwanga erya Tanzania, alina e Rwanda. Tekuberanga kuwaga amawanga abiri alina gy'ava oba balina gye bava. Naye katwongere okuwulira bannayuganda abaleeta project, abaleeta bamusiga nsimbi, abo basobola okuyamba eggwanga okubeera nga kasasiro bamuggyamu amafuta ate ng'amafuta gandibadde gayamba ggwanga. Bano bo abagwira abatufuga, ensi bagiraba upside down. Bumpimpi biringa binyira, byo birowooza bitegeera okusinga abantu abali wansi. Katono nnyo tulabe emboozi eno. Ebya plastic ebintu bisaanisibwa mu process gyebayita thermolysis. Kakadde mprocesi eyo nevaamu plastic byonna byonna, ebicupa bya mineral water, ebisanduke ebikeesi bya soda ebikadde byonna ebisanduka nebivaamu diesel. Ate n'alwala b'ekibuga state council nekozesa diesel mu mmotoka zaayo ensobi ebisaaniko mu kibuga nendala ezikola emirimu emirala. Kakadde mugamba tetuyinza kuzimba kyuma ekyo e Kampala kasokutunonye anaatuwola essente oba kutwegattako. Kati ntuuka ne tuyita munnaffe yakolanga mu banka e California n'agamba nti aki bano bayinza okutuwola ssente ne bakkiriza, naye nga nabo bajja kubaako bizinesi bakkiriza tujja kukozesa ssente eddoola obukadde 35 okukola ebisaaniko biva mu Kampala byonna mufe gyogera mu kiteeza ebya biyiwa ensobola gyezigenda okumalako abantu emirembe n'olusu olubi. Ebisaaniko ebyo bireeta mu kyuma ekyo tuggyemu ebintu ebirala ebiyinza okuggibwamu, muveemu amasanyalaze, muveemu diesel, muveemu blocks, pavers nga zolabyebweru wali ebyo byonna bisobola okuvaamu. Tuleeta project tugyeta wa kakati abasse kansolo abo bagamba nti mpitirivu kiitirivu tukikkiriza ne baima tukkiriza tuwala ssente miliyoni 35 kakati oluvannyuma omu ng'ajja agamba nti abange kye nefe mujja kuwayo akantu ne tusirikirira 10% ye miliyoni dollars 33 n'ekitundu tye ne tumulyako munaffe California ati sentito kati musoka okutuwa nga pulojekiti tunagiisa
abo tuwa ulewa nafali mbanke California abazungu wangu baga angabitu benda mbisezi mbisezi kati nungu mbisezi nungu jisida kukira bali bali Nina mukwano gwange yawandise obubaka obwo. Amita Sempijja Hussein yawandise obubaka nga gamba ekicupuli nebwe kibeera kya dola kisigala kicupuli. Tukoye zi damage mu ntebe yaffe ennene. Lwaki ntaddewo message eyo oba ntaddewo obubaka obwo? Tuwa nsonga bw'owulira omukulu byannyonnyodde wano nojja n'otunuulira agasajja engeri gye gakolamu emirimu mu Uganda wano weewuunya n'ogamba bansiiki nti oli aleese projekiti gy'aleese esobole okubeera nga ebaako ekintu kyegatta ku ggwanga. Sina kyokka wabula okubeera nga projekiti eyo eyamba mu byenfuna, amafuta twongera okubeera nga tugafuna, naye nga obubbi corruption n'ebiringa ebyo abakulembeze abatamanyiddwa gye baava nga be batusibyeko embeera eno. So muganda wange Hussein nkwebaza obubaka obwo bwe watuwadde, webale nnyo, webalire ddala, n'abalala mutuweereza obubaka obwolyawo bwe tusobola okuyisa ku mpewo ne tuba nga tusobola okubeera nga tubuwa abantu. Njagala kubeera nga tuvaayo kugambye kiteezi bakyazuula emirambo, abali mu buyinza batunula ngaazi tebalina kye bazzaako wabula ensi yo balinga gye baatunda gye baaleka awo. Twagala kubeera nga kiteezi tumuvaako tusobole okubeera nga tweyongerayo mu nsonga endala nate ennene ezigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Nzikiriza muganda wange tuwolekereko ewa speaker Anita Among. Ekiwandiiko kyafulumye olunaku olwajjo nga bwe nkikuteeredde waawo. Ekiwandiiko ekyafulumye nga kyoleka nti speaker yagaanye. Wabaddewo motion oba censure motion ebadde egenda maaso mu parliament yawo ng'ekulembeddwamu omubaka Theodore Ssekikubo. Theodore Ssekikubo yabadde akulembeddemu ababaka banne okubeera nga bakuŋŋaanya emikono ejigenda okubeera nga gitwalibwa mu parliamenti basobole okubeera nga bakomishona bano abakulembeddwamu Mpuuga bitaano de Mapuuga okubeera nga babajja mu parliamenti. Omukyalo ono ebbanga ddene abadde asirise, bano bonna babadde banoonya nga banoonya emikono ng'asirise abatunuulira butunuulizi. Wabula olunaku olwajjo oluvannyuma lw'okubeera nga batobye n'emikono bali beetaaga emikono 177 bafuna emikono egikunukkiriza mu 19 plus gye baafuna. Oluvannyuma lw'okufuna emikono gino nakubulidde ku trick eyabaddewo nti bano abasajja baali balowooza nti bano bayinza obutaweza mikono. Bwe baagiwezezza Mafasi Mpuuga ne yeewaabira mu kkooti ye kennyini ne yeetwala mu kkooti. Bwe yatute mu kkooti nga bakitegedde bano emikono bagiwezezza. Okuweza emikono gyabwe kitegeeza ng'etteeka motion yabadde egenda kujja ku fulo ya paramenti. Wabula yaganye okuteekebwa ku order paper dwaki gye buvuddeko week ewedde eno yennyini gye tulimu ndoza lwali lunaku lwakuna najja ne nkutegeeza nti omukulu amanyiddwa nga Ssekikubo avuddeyo n'atugamba nti speaker alabika ali mu kwebuzaabuza, alabike ng'ensonga eno tagiteeka ku order paper ku ebyo ebigenda order paper kwe bateeka ebigenda okuteesebwako mu paramenti. Wabula Ssekikubo n'atugamba nti olunaku lugenda beera lwa mmande lwe zigenda okubeera nga ziggwako. Jukira bakukkiriza ennaku 14 singa ziyitawo oba tolina kyogamba paramenti. Wabula Ssekikubo n'atutegeeza nti speaker alinga ali mu tukeereyeza okubeera nga
kwa gambe chiteso chino techitese wako mu parliament. Mungeri yemu tubade tuchari yao speaker wa parliament nario kafurumia omugugu nga gamanti mu parliament ya iye jatwala nga iye speaker wa parliament tagenda kubikiriza era tagenda kuberanga akiriza bino bitesebweko. Ensonga speaker jawa nyinzo gamanti nafumu agamantino tebasola kutesa already kuchintu esige damu zilye chama zo kusalawo ngabo abateka teke eno mu parliament tebasola kujemera balamuzi obasiga damuzi tebasola jemera byasaliddwawo omulamuzi kitegeza ki kikuzayo kukubera nti dwachi mathaya simpuga yewabira dwachi yewabira yamanya nti ensonga bwebera mu koti temusobola jitesako mu parliament olwedde ngeri mu koti ekyo nekidde bali nategeera nti singa bano webaremerako basekikubo n'amanya singa baremerako nnyo tuteekeddwa okubeera nga abasajja bajja tujja mu parliament n'agamba owaayo omulamuzi sala omusango ogwo n'agusala mu kusala kw'omulamuzi ye kennyini n'atulaga nti n'ebyasaze ne kennyini tabitegedde kubanga yagamba ba commissioner sente bazifuna mu mateeka bwakkiriza nti bazifuna mu mateeka kyokka n'agamba kiraaka ino okunoonyezebwako kiraaka ya approvinga zino zonna kati lwaki oga nti bazifuna mu mateeka ate kiraaka n'ogamba anoonyezebweko kitegeeza waliwo kyotukweka ekiri emabega n'ebyo nasagala tubyerabire njagala tujjukire era tubeere bamanyi omukutu guno tutambule n'okumanya nzize magamba nti parliament efuna sente za mirundi ng'esatu ez'enkizo ekisooka omubaka afuna omusaala gwe gwafuna omusaala omubaka afuna allowance gwafuna omubaka wa parliament afuna sente ketwandiise akwegamba akasiimo akava ku sente ze zafuna buli mwezi singa aba awummudde ng'avudde mu parliament okugeza singa oweereza ekisanja kimu waliwo akasente ke bakutemaatemako wano ku musaala gwo akasente ako bakayita gratuite kakuweebwa dwaki baakateekawo nti ababaka bava mu parliament ne batuuka ng'ensimbi zabaggwako obulamu ne buddeyo ne bubeera bubi kati bakuwa akasente ako k'emyaka etaano oba ekkumi gy'omaze mu parliament n'ogenda n'otandika obulamu sente endala ze ziyitibwa service award. Service award ziweebwa abo abasiimiddwa. Mpuuga agamba yasiimibwa. Yes, fenna tukikkiriza. Naye ekibuuzo kiri nti dwaki basiima omuntu akoze emirimu mu parliament omwaka gumu ne bakusiima ngaliwo abaweereza mu parliament ba Professor Ogenga Ratigo abamala mu parliament. Actually ndowooza Ogenga Ratigo y'omu ku bakyasinze okulwa mu parliament nga lead of opposition. Omubaka amanyiddwa nga Winnie Chiza yaliyo tebaba wakano kano ke bayita service award bakawadde Mpuuga asavinze mu parliament kwegamba omwaka gumu ne bamusima emirimu emirungi kwegamba gyakoledde parliament. Njagala katono nnyo tusooke tuwulira akatambi kano speaker Anita Among kwe yasinzidde then abatuvaayo tusooke twolekere obaoliawo ebirala ebiri munda biwetaga okubeera ng'omanya oli ku DP TV Uganda. Ebbaluwa speaker Anita Anita Among gy'afulumizza ebadde eraga nti parliament esobola kugenda mu maaso kuwamwaganya kukubaganya birowoozo ku kiteeso kya Ssekikubo ne banne ku by'okujja obwesige mu bakamishona ba parliament abaaweebwa akawumbi kamu obukadde lusanvu nga speaker agamba nti parliament tesobola kukubaganya birowoozo ku ebyo kkooti by'ebewaddeko ensala. Mukafubuka abadde munaffe ombaka Theodore Ssekikubo atandise na kwanukula kw'ebyo speaker byesigamyeko okufulumya ebbaluwa egaana ekiteeso kyabwe okuteesebwako. Tufunye ebbaluwa eva eri speaker wa parliament tetugezaako kuleeta teeka nti limenyewo ensala y'abalamuzi. Nedda ekirungi tinno kasita omulamuzi amala okusala omusango kati ogukubaganyizibwako ebirowoozo ensonga eri mu kkooti rules egamba temugikubaganyako ebirowoozo ensonga emaze okusalibwawo kkooti babagamba temuleeta teeka pya limenyawo nsala ya kkooti ebyo byonna tubimanyi era tubiraba.
sichikuba gamba nti speaker talina ngeri yonna ya kulemesa kiteeso kyabwe kuteesebwako olw'amateeka agafuga entambuza y'emirimu mu parliament bwe bagenda okwongera okuyita okutuukiriza ekiruubirirwa kyabwe. Motion yaffe yatambuzibwa nga yeesigamiziddwa ku mateeka agafuga parliament rules of procedure awamu n'amateeka amalala nga ssemateeka w'eggwanga wa constitution. Mukadde kano tusuubira speaker okugenda mu maaso ng'amaze okufuna petition yaffe ne motion, tumusuubira okugenda mu maaso agiteeketeeke era agitwale mu maaso ng'amateeka bwe galagira. Olutuukidde olwaleero ng'ennaku 14 speaker alina okusalawo okuteeka ekiteeso kino ku lukangaggo lw'ebyo ebirina okuteesebwako mu palamenti ziggwako ku bbalaza ya ssabbiiti ejja era sekikuba agamba nti speaker andyekubye mu kifuba ng'olunaku lwa bbalaza terunnaba kutuuka. Tulindiridde ennaku zaffe nga bwe tubadde tujja tuzibala ezisembayo olw'ebbalaza teni kakati awo tunaatandikira. Naye ebbaluwa ya speaker erina okuteekebwa mu nsonda ennya ez'amateeka agafuga parliament. Akkaatiriza nti ebyandiremesezza ekiteeso kyabwe okuteesebwako byonna baabituukiriza bw'atyo n'agumya bonna abamuwa emikono nti ensolo ku kizigo kweri. Ebintu tebiggwera mu bbaluwa kubanga tebyatandikira mu bbaluwa, birina kuggwera mu motion. Kiki ky'olina okufuna okuweereza motion? Ky'olina okufuna emikono 176, ogifunye ye oba nedda? Ha, kiki ekiddako? Gatako obujulizi bw'olina. Tetujja kukiza kujijabulira ku masiga. Motion tolegako nti katulaba oba omwenge guyidde. Motion ogirinda n'etambula mbulambulukufubwayo nga bwe yatambudde, era ekyo kye tulinze kyokka. Kati nga nze n'olwa bannange omupiira guli mu mikolo gya speaker. Munnamateeka George Musisi alambuludde amateeka kigagamba ku nsonga eno. Naye bw'otunuulira motion y'abamwami Ssekikubo n'abagyako omukono ku grounds ettaano kuliko nga bbiri kkooti zeyayogeddeko, so bibadde bisobola okwawula n'oggyamu kkooti beyogeddeko nti bakyayita mitendero oba nedda ekyo kkooti yakimaze. Naye waliwo ebirala ng'oba baali batuufu okufuna ssente ezo, oba waaliwo okwegwanyiza ate okugaanibwa mu mateeka. Kakati ebyo ne kkooti yennyini yabyebalamye n'egamba tetugenda kgenda bulabe ensala y'omulamuzi agambye tetugenda kgenda oba kino kyali kituufu oba nedda, oba lwaki bakita service award oba nedda. Ebikkooti tebyabyogeddeko, yagambye wadde kkooti yazisina red flags nti biringa ebyokulabula ne tujja bigenda. Kati parliament ekyabadde kifo ekituufu ekyo bigenda mu ebyo, era speaker abadde asobola okusalamu n'aggyako ebyo kkooti bye yayogeddeko n'abiggyako n'agamba bino tetugenda byogerako n'ebi ebikyali mu motion, nti motion esigadde ground zizino ze baba debating. Ekyo speaker abadde okay. Kale mukulike eyo mu bubaka obwo muganda wange, ndoze ensonga gitegedde bulungi, osobola kati okuba ekifaananyi ekirungi gwe wenna ampuliriza. Dwaki Mathias Mpuuga Nsamba yewaabidde? Njagala kujukizaako nti munnamateeka amanyiddwa nga Male Mabirizi yali yawaaba nga yateekayo omusango mu kkooti. Abajjukira obulungi, omukulu amanyiddwa nga Asumani Basaalirwa yavaayo n'agamba nti yagenda okubeera nga difendinga bakomishona okulu nga bakulembeddwamu Mpuuga, ng'era agamba nti bano bakola kikyamu okuŋŋaanya emikono ng'emikono gye bakuŋŋaanya olwedde waliyo omusango mu kkooti. Byonna bibeeraawo bigenda mu maaso naye nga tukimanyi bulungi nti Male Mabirizi bwe yawulira bino yagenda n'aggyayo omusango n'agamba temugenda kukozesa kwegamba temugenda kukozesa byange okwedifendinga. Bw'aggyayo omusango Mpuuga onaga oke ogugyeyo kati kanneewaabire. Ye kennyini ne yeetwala mu kkooti ne yeewaabira ne kkooti n'egusala okusinziranga ye bwe yawulira agwagala. Ndoza tutegeerekese kati kakati waliwo omwami amanyiddwanga Abedi Bwanika political failure yakavuganya ku ntebe y'eggwanga ennene ebisanja ndoza bibiri. Nene bw'ogatta ebisanja bibiri byonna byasobodde okubeera nga jja yeesimbewo tawezezzaako yadde 0.09%, kitegeeza total failure. Abedi Bwanika bino bye bigambo bye nga tetunnaba kubuuka genda wala, agamba kekyawedde mu kkooti. Kakati Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu, wali mwana muto mu by'obufuzi, ffe tubiruddemu, tuli basajja bakulu n'envi zitumereddemu,
chetukola tuba tuchibazera tuchitegera kakati chagulanyi mpuga omusango gwagu yaguwangude mukwate kubo nechibina chamwe muze mpuga kubwa commissioner wano njagara okubanyonyolera duachi obwa commissioner duachi mpuga America yasazizamu visa ye ngabagenda kumbaga yomubaka amanyidwa nga Veronica Nanyondo ne Dr. Yudaman duachi basazizamu visa zabwe ne gwange lya Bungereza katuve mu katambikano mina jannupu obukulembeze bwannu bwago bahona lebo masasi mvuga nga bugamba ndiola lebo masasi mvuga bumugobye olwo kubanga yafuna sente zitali mu mateeka kati ekibiina ekyo omulamuzi olwokuba yasazadde omusango tiyazifuna mu mateeka nsuubira bino kigenda kwetondera mwana lebo masasi mvuga n'okwetondola eggwanga n'okwetondera bammemba baakyo kubanga emirimu gy'obukulembeze abo betwagikwasa mu kibiina kya Nuupu tebagikola bulungi era kino kibabeerere kyakuyiga olulala singa wagwawo ekintu kyebalaba nti si bwe bakibuza si kitufu basookera kunoonyereza nakuwuliriza obwe bayita obukulembeze era kati kyenzirako nga bamaze okutegeera kuba omulamuzi yasazeewo nti olebosasi sente yazifuna mu mateeka mbadde mbasaba pulezidenti Kyagulanyi ne akakiiko akwa akafuzi n'obuvumu olalebo masasi mpuga bamuddize ekifo kye kubanga yali suspension bamuddize ekifo kye nga deputy president wa Buganda yeyongere okukola emirimu gye nga bw'ateekwa okugikola ebyo zibinja byebyavudde mu musango guno ebyetaaga okukolako amangu byalere okolebwako amangu ne wiiki ejja tenda kugwako njagala kubeera nga mbategeeza kino ekigambo nze nga nkibagamba a fool will always be a fool kakati ono political political failure abedi bwanika bwatuuleyo n'ebirevu byebyeru alowooza nti ensi etegeera nga bwategeera agambye gwe Kyagulanyi sentamu oli mwana muto mu byobufuzi fe tuli basajja bakulu tuludde mu byobufuzi kale nno bwetuba twogera owulirizanga tubadde mu byabufuzi ng'oli eri okuba muziki osibye malaasi kakati gwogoba ow'ekitiibwa gatse ya buloolo n'otunuulira ekisajja ekikulu nga kyogera ebyekisiru Abedi Bwanika agamba nti Bobi Wine n'akabinja ke amuyita pulezidenti neeru yali yatugamba mbw'oyo pulezidenti waawa naye omuntu agonze omulaba ng'abulako majaani bw'aba ng'ayidde kati bano bali waliwo kibayita waliwo abantu nga bali mu political limbo ndooza bano yinza bateeka awo mweryesa mpuuga baani baani bano era singa nali Mathias Mpuuga abantu be nandikutte n'enkuba n'akakumbi ku mutwe ya Abedi Bwanika cause tayinayo kyamagezi kyamuwabula okujjako mutomeza obutomeza omukulu Mathias Mpuuga mu kiseera kino ng'oyimiridde ku bigere by'omukulu Abedi Bwanika wandibadde ojjukira nti ebintu bingi byoli mu kufiirwa fenna tukimanyi nti tebaagoba Mpuuga mu kibiina baamugamba awummulemu basooke bamunoonyerezeeko n'awalaza empaka omanyi waliwo bino ebiwuka byebayita bindiwulira bibeera mu kasooli akigamba ndiwuli yava mu kasooli ndiwuli yabanjokya kakati Mpuuga baamuwokeramu bamugamba ddako ebbali tusooke tukunoonyerezeeko bwe tuzuulanga kino kyetuwogerako oba kibakwogerako kikyamu okomewo mu woofiisi n'awalaza empaka ate si wakitiibwa teyasoma amateeka ate teyaweebwa ekitiibwa simanya Buganda Bobi Wine n'agamba bwe liba pesa njadde nyiga paka nga ligwereddeyo mu ttaka n'alinyiga kakati we twogerera ebimu ku ebyo byali mu kufiirwa kwe kubeera nga amawanga ag'ebweru luli abadde afulumanga komishona wa paalamenti olwaleero ekibiina kye kyamugamba vaayo ate bw'oba ofuluma ekibiina kikulinako obuyinza kubanga kye kyakutumo kikiikirira mu paalamenti kitegeeza okufuluma kw'eggwanga ekibiina kikulinamu omukono
era kisobola okulemesa singa kigamba nti oyo takyali era tulina komishona yono era olunaku olwaleero zakasobola okufuluma eggwanga nga bwawulira ayagala aba agenda ku mirimu emitongole nga komishona. Mathias Mpuuga wakati mu kweremeza mu palamenti nga amulemezaayo ye Speaker Anita Among'i gwe nabawako ebyafaayo nti nneeke ya NRM yatuula ngeri yali akubiriza olutuulo olwo yali Alhaji Moses Kigongo nga bagamba actually mu meeting eyo ya NRM nneeka akakiiko kaabwakako waggulu kagamba nti Anita Among'i political accident mu NRM. Kakati Speaker ng'okyagenda mu maaso n'okukyankalanya munda mu kizimbe ekyo manya nti n'ekibiina ky'oweereza bakumanyi kugamba bakutwala nga political accident. Mwami Museveni yasinga obuli yake mu ggwanga naye ate tayagala bali yake kumulabisa wakayingira mu parliament onaweza emyaka ebiri olimu ogenda otulaga bizimbe byozimbye omubbi a defending nga omubbi oba ababbi nakibalaza olunaku olwajjo mu katambi kennakoza akajeno muwozi Odreke Rwabwogo ne Mwami Museveni ne kugamba ababbi bali mu kulwana bokka ne bajja bisotinga kuba be bamanyi omugabo we bagugabana ni Anita Among'i waabwe kwe kigenda kulya bubi. Mathias Mpuuga ebintu bigenda kukaayira nze ndowooza mwandizeeyo ne mutereeza ebintu bino olw'eggwanga eddungi va kuone yayerukedde ebirevu muveeko ali mu kusuula ali mu kubeera ng'akusuula munzikirize nzigyeko emikono ku basajja bano obaoli awo mbadde obudde bungi okusukka ku budde bwe tulina obbawa batubadde tulina okulambulula n'okugyayo ensonga obaoli awo ez'omunda palamenti ekyagenda mu maaso sekikuba alemeddeko agamba nti bateekeddwa okubeera nga bano bagibwamu obwesige Anita Among'i nga sipiika agamba kikafuuwe si mu palamenti nze gye ntwala era gye nkulembera ani anaawangula tubirinde wabula palamenti eno etaliimu yadde bwesimbu nga sipiika ayimirira n'agumya abantu b'omubaka Cissy Namuju n'agamba nti agenda kuvaayo mu kkomera obwo busente bwe yabba bwalina busente butono ate yabuleeta ne mu bulya mwenna kati omutunuulirawo ku screen n'owulya nga n'omutwe gukulumye era omwana yampandiikidde akantu n'agamba nti mu Uganda mwe muli omukyala nga mweru muzungu naye ng'ewaabwe mbazungu baamugobayo naye ng'ayina abazadde abaddugavu kabisa okuva e Bukedeya lwaki temundeka ne mbata kaba Katonda wankuumire mbaagala nnyo.